Atenderezwa gurumizwe uchitafe tonda ni mama na mgereka aba wangu buangwa Mubwa ngerewa abo ndi Kitangala mba sindike Kitangala ndi kwa gala mba sindike kwa gala ndi bumu mba sindike bumu ndi dembe mba sindike dembe mbago mbago che wagula edizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwena aba mpuliza mbiti vya mwebenja uro tuwebaza chitafe tonda ni mama na mgereka wipone bajaja fe mbiti vya mwebenja unate kura kade kano ketudimu ako kuchisupa kwenzi ya fe eyo monda wepone abweru katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengeredde oli wadembe okubuza mtima go ekutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliriza so bisule muguruka weyonge yono obula mubwo obo bikozese okubera ngo zukusa mazima aga tude nga dino akubera nga tandika ebaruwa eya kadde kano okuva eri Omulongo Sananda amanyikiddwa nga Yesu Mubwa Kinene nsaba tukole ekikowe echa bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mukamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mukamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza kwata ku mutima gw'oliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa w'otudde omwagalwa tewajja wano okubeera ng'okolera ggulu nedda ekikula kyekya namadala kitudde mu ggulu ekyakuleetawo no kwe kusobola okubeera nga ozuukuka eri amazima gera amazima g'okakufuula ogw'eddembe omwagalwa oli kitonde ekituukiridde era wawangibwa ng'otuukiridde ffenna tulina obulongo okuviira ddala kasiisi okuviira ddala ku ttonde ettono ly'otalaba na maaso lirina obulongo bwalyo mu ngeri eno fe abalongo tuzaaliwa okubeera nga tubalaga akatiba ako akenneema etalabika mukitegera baagalwa mu ngeri eno muzuka eri obwa katonda mamwe musobole okubeera nga mubeera bumu wamu n'omutukuvu abatuddemu mukitegera baagalwa abaagalwa amayengo mangi agagenda mu maaso ekifuba kyange kijjudde enjuba naddala ey'omu kifuba ejjuddemu amayengo mangi nnyo mu ngeri eno batukoowola abakulu okubeera nga tetuwaliriza w'olaba nga ofunye otulo omwagalwa weebake olaba nga owulira obunafu mu mubiri weebake omwagalwa w'ommola mu ngeri yonna esoboka w'olaba nga olina emirimu mingi naye ate nga babbosi bayagala okole naye ate nga owulira obunafu ku lw'amayinga mangi loopa ensonga eyo eri bajjajjaabo bajja kukolagana ne bajjajja baabwe basobole okubeera nga bakutemerawo empenda ezinaakusobosa osobole okubeera nga ofuna okuwummula okumala kubanga ky'okola okikola ku lwabbo nga newankubadde bo bakyebase okikola ku lwaffe ffenna weewaawo ebbaluwa egenda bweti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange abaagalwa Nde Sananda nzija eri mwe mukadde kano akenkyukakyuka ezikyagenda maaso eri mwe mwenna ku lwaffe ffenna kubanga tuli omu. Nze nga Sananda ndi wano ku lwa omu ku lwa mwe mwenna era nga tuli ganda eryawamu eri abo bonna abali bumu wamu n'ebigambo bino abaagalwa ndi bumu wamu nammwe. Era nga buli kiseera mbadde bumu wamu nammwe. Bangi ku mmwe we mutabeera mwenna abaagalwa mujja tuzze nange akadde kangi okusobola okubeera nga tuteekawo okweyubula eri sseŋŋendo eno nga kye kibadde ekiruubirirwa kyange nammwe era nga bangi mukimanyi mwenna kwe kubeera nga muleeta amayengo ag'emitendera egya waggulu. Okubeera nga muleeta amayengo ago ag'ebiro ebijja eri sseŋŋendo eno abaagalwa kye muli okubeera nga mukola kati mukadde kano mwenna abaagalwa ogwo gwe mulimu gwammwe ng'abasamize era abalwanyi b'ekitangaala okubeera nga muleeta ekitangaala wano okubeera nga musse ekitangaala wano okubeera nga muweereza ekitangaala okumpi n'ewala musaasaanye ekitangaala okuva awo we muli okumpi n'ewala abaagalwa era nga kisaasaanye musobodde okubeera nga mukikola mweyongere okubeera nga mukikola abaagalwa mwajje okusobola okubeera nga mukola ekyo era mweyongere okubeera nga mukukikola buli kanaku mukitegera
nga we mulindirira ngera nga omusenvula okuzuka kwammwe n'okuyambaka abo bonna abatyebase mukadde kana abaagalwa. Abaagalwa, buli we mwebaka nga mwebase waliwo ebintu bingi nnyo bye mukola ng'abalwanyi b'ekitangaala nga newankubadde temumanyi ku byo. Abaagalwa, tukolaganira wamu n'amagye ag'eggulu okusobola okubeera nga tuteekawo enkyukakyuka ku lw'entegeera y'abaana b'abantu eyawamu. Kitegeera, abaagalwa ffenna tukolagana wamu, tukolagana okubeera nga tuteekawo obwetengeredde eri ensi eno, tukolagana okusobola okubeera nga tuteekawo obwetengeredde wakati w'amaanyi ag'owa Ssaalongo n'obwa Naalongo okubeera nga gadda mu bumu. Abaagalwa, kino kye kigenda maaso, kye kibatwala era kye muli okuyibeera nga muyitamu mu mayimusuba gammwe agagenda maaso. Abaagalwa, mwenna muli kukola kino mu miwaatwa mingi, mwenna abalwanyi b'ekitangaala era abasamize muli kukola kino. Mu ngeri eno mwekkirize mweyongere okubeera nga musenvula nga mudda maaso mu makubo gonna ge mba muyiseemu. Abaagalwa, kino kiviira ddala ku bwannamunigina wamu n'awamu. Mu ngeri eno mwekkirize kibeere, mukkirize enkola eno ey'amayiswa ga mwebeere, mwekkirize mubeere ekyo kye muli, muwulirize empulire eyo nga muyita mu biro bino bye mulimu. Abaagalwa, mu makubo mangi mutambulira era mutambulira n'ebikolwa byammwe mu kiruubirirwa eky'okuleeta ekitangaala ekyo. Mukitegera, muyita mu birowoozo byammwe, ebirowoozo byonna ebituddemu mu kwagala bireeta ekitangaala. Ebirowoozo eby'okwagala eby'obuyiiya biteekawo ebiro eby'emitendera emiggya egya waggulu ne kisobosoza okusobola okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ez'ebiro ebijja. Mukimanye kino abaagalwa, ebirowoozo byammwe bya muwendo nnyo. Mukitegeera abaagalwa, bya muwendo nnyo. Ekyo kye tubagamba ekiviira ddala mu birowoozo byammwe. Mu ngeri eno mubeere abalabirizi by'ebirowoozo byammwe, mufuge ebirowoozo byammwe. Mu ngeri yonna esoboka abaagalwa, mweggyemu ebyo byonna ebyakyabakwatidde mu kirooto eky'ensi eya wansi ey'okusatu. Nga we muzze mukimanya abaagalwa, buli kintu kyonna kibadde kirooto. Kirooto eri mmwe kye mwatonda okuva mu ntegeere ey'awamu ng'abaana b'abantu ne mukitonda wano. Era entegeere ey'awamu ng'abaana b'abantu muli kutonda ebiro ebijja ebitudde mu mwaliiro omw'amayenga amaggya ag'obutonzi obujja. Mu ngeri eno mutonde, mutonde n'ebirowoozo byammwe, mutonde n'ebigambo byammwe, mutonde n'okuteebereza kwammwe, mutonde n'okuteebereza okwo okwaddembe, okuteebereza okwo okuviira ddala mu kirabo kyammwe eky'obwannaggwano bwammwe obw'obutonzi obujja. Mwekkiririzeemu, mukkirize mu nteekateeka, mwesige enteekateeka, kubanga buli kintu kyonna kiri kutambula nga we kirina kuba. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiri kusenvula nga kidda mu maaso, nga kidda mu kitangaala. Nga mweyongera okubeera nga mutambulira mu kitangaala ekyo, ekizikiza wamu n'ekisiikirize kijja kutandika okubeera nga kidda emabega. Mweyongera okubeera nga mukola ekyo abaagalwa ekyabaleeta wano. Mukitegera, mweyongera okubeera nga mulaga n'okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti kano katambi akalagibwa. Era muleke akatambi kazannyibwe, muwe ekitiibwa akatambi akagenda mu maaso, kubanga kino kye muzze mulindirira okumala ebbanga eddene. Ebibala ebyo mugenda kubeera nga mutandika okubirabako n'amaaso gammwe eri abo bonna abalina eriiso eryokusatu erisobodde okubeera nga lyeggulirawo eri amazima ago. Mu ngeri eno abaagalwa, leka akatambi kazannye, muleke era mufune okutegeera n'okumanya ku bigenda mu maaso, mweggyemu era ebyonna ebizze bibakwatira mu nsi eya wansi. Mubeere balabi bulabi, muleme kubeera na sayidi yonna. Nedda, ne mubeere abalabi
nga kitaffe Tonda ne Maama Namugereka webali abalabi mugguru nga tebalina lwoyi obutonzi butudde mu bulabi butudde mu bwakalondoozi ndi Sananda mbaleka n'eddembe n'okwagala wamu n'obumu era nga mbasaba mweyongere okubeera nga musenvula mu ddemeezi lyammwe muleme kusigayira mu kifo kimu naye musenvule nga mudda mu kitangala mu kitangala mu kitangala mu kitangala eky'obutonzi bwammwe obw'amayengo gammwe agawaggulu atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.